Timothy. Oh, Jesus. Attend Lawrence. Vivi Christ Ben Gats. Oh, iba niya. Now, Mara Harriet. Man called Ben. Now where I Kenya? See me turn.
naye netiwaaka yo si nnungi. Yatereddemu oba ekyali nga bwe yabadde. Josephine nsanze okulaba olwaliro kasome ku Sapule fembi. Meran 24, thank you for joining also. Tugenda kusoma Sapule naye tugendagenda speed. Tulina okusoma Sapule olwaleero. We missed it yesterday. Good evening once again. Good evening everyone. Good evening whoever that is online. Good evening to whoever that is liking the live. Good evening Milan. Good evening Josephine. Good evening Ben. There's Namara Harriet, Omuweereza Junior, someone called Rob, Katende Lawrence, Timothy for Jesus, Sirwada Nisha, and the others that are already on. Let's start. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. I believe in one God, the Father Almighty, creator and earth, Jesus Christ, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, he suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. On the third day he rose again. He ascended into heaven and seated at the right hand of the Father, will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the whole Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy done on earth as in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, and we forgive those against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as in the beginning, it's now and ever shall be, world without end. Amen. Forgive us our sins, save us from the fire of the hell, and lead us to heaven, especially those who most need of you. The 5 mysteries of light. The first mystery, baptism of our Lord Jesus Christ. Abatizibwa mu muggalo kitaffe mu ggulu erinnya lyo litiibwe wakabaka w'obujje byagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu tere yaffe ya buli lunaku tusonyiwa ebibi byaffe nga naffe bitusonyiwa batikola obubi totwala mutemebwa ne twokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nawa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nawa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nawa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nawa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nawa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nawa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nawa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nawa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nawa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nawa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Ekitiibwa kibe kya Patri, n'ekya Mwana, n'ekya Mwoyo Omutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye na bulijjo, emirembe n'emirembe. Ayi Yesu waffe, tusonyiwe ebibi byaffe, tuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna batwale mu ggulu, naddala abasinga okwetaaga obusaasizi otusaasire. The second last mystery, ekikolwa ekyokubiri eky'ekitangaala. Jesus changes water into wine at Cana. Yesu Kristo afuula amazzi eviini mbaga e Cana. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thou be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, it's now and ever shall be, a world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fire of the hell, and lead our souls to heaven, especially those who are most in need of your mercy. Jesus, Mary, and Joseph, allow yourselves souls. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Loving. The third mystery. Ekikolo ekyokusatu eky'ekitangaala. Jesus proclaims the gospel. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lye litiibwe, obwakabaka bubujje, byagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe ya buli lunaku, tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi, tetutwala mu kukemebwa ne tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaala naye wa mukisa. Maria omutuukirivu ne wa Katonda, tusaabire ffe abonoonyi, kaakano ne mu kufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaala naye wa mukisa. Maria omutuukirivu ne wa Katonda, tusaabire ffe abonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaala naye wa mukisa. Maria omutuukirivu ne wa Katonda, tusaabire ffe abonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaala naye wa mukisa. Maria omutuukirivu ne wa Katonda, tusaabire ffe abonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaala naye wa mukisa. Maria omutuukirivu ne wa Katonda, tusaabire ffe abonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaala naye wa mukisa. Maria omutuukirivu ne wa Katonda, tusaabire ffe abonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaala naye wa mukisa. Maria omutuukirivu ne wa Katonda, tusaabire ffe abonoonyi,
kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Mirembe Maria ojjudde neema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, naye omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu Nnaa wa Katonda, tusaabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Mirembe Maria ojjudde neema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, naye omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu Nnaa wa Katonda, tusaabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Mirembe Maria ojjudde neema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, naye omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu Nnaa wa Katonda, tusaabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Omutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Yezu waffe, sonyiwa ebibi byaffe, tuwonya omuliro ogutazikira, abantu bonna batwale mu ggulu, naddala abasinga okwetaba obusaasizi bwo, tusaasire. Yezu, Maria ne Yozefu baagala basaba mulokole emyoyo. Yezu, Maria ne Yozefu baagala basaba mulokole emyoyo. Ayi Mukama, bawe ekimuli ekitaggwaawo n'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire, batebenkere emirembe. Amiina. Ayi Omukama, bawe ekimuli ekitaggwaawo n'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire, batebenkere emirembe. Amiina. Ekikolo ekyokuna, the fourth mystery of light, the transfiguration. Yezu afuuka obulala. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, it's now and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fire of the hell, and lead us souls to heaven, especially those who are most in need of your mercy. Jesus, Mary, and Joseph, I love you, save those. Jesus, Mary, and Joseph,
I love you, said souls. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let your perpetual shine upon them. May they rest in peace. Amen. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Jesus, Mary, and Joseph, I love you, said souls. The fifth and the last mystery, the fifth mystery of light, the fifth light mystery. Ekikolo ekyokutaano eky'ekitangaala. Jesus institutes Eucharist. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje. By'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe eya buli lunaku, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi, totutwala mu kukemebwa, ne tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Oweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaaya naye wa mukisa. Maria omutuukirivu wa Katonda, tusaabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Oweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaaya naye wa mukisa. Maria omutuukirivu wa Katonda, tusaabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Oweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaaya naye wa mukisa. Maria omutuukirivu wa Katonda, tusaabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Oweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaaya naye wa mukisa. Maria omutuukirivu wa Katonda, tusaabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Oweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaaya naye wa mukisa. Maria omutuukirivu wa Katonda, tusaabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Oweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaaya naye wa mukisa. Maria omutuukirivu wa Katonda, tusaabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Oweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaaya naye wa mukisa. Maria omutuukirivu wa Katonda, tusaabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Oweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaaya naye wa mukisa. Maria omutuukirivu wa Katonda, tusaabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Oweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaaya naye wa mukisa. Maria omutuukirivu wa Katonda, tusaabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Ojjudde neema, Omukama ali naawe. Oweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaaya naye wa mukisa. Maria omutuukirivu wa Katonda, tusaabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Patri, n'ekya Mwana, n'ekya Mwoyo Omutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye na kaakano ne bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Yesu waffe, tusonyiwe ebibi byaffe, tuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna batwale mu ggulu, naddala abasinga okwetaaga obusaasizibwe basaasire. Yesu, Maria ne Yozefu baagala basaba mulokole emyoyo. Yesu, Maria ne Yozefu baagala basaba mulokole emyoyo. Yesu, Maria ne Yozefu baagala basaba mulokole emyoyo. Ayi Omukama, bawe ekimu ekitaggwaawo, n'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire batebenkere emirembe. Ayi Omukama, bawe ekimu ekitaggwaawo, n'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire batebenkere emirembe. Amiina. Ayi Omukama, bawe ekimu ekitaggwaawo, n'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire batebenkere emirembe. Amiina.
Yesu, Maria ne Yosefu baagala basaba okole emyoyo. Hey, Holy Queen, Mother of Mercy, hear our lives, our sweetness and our hope. Do you do cry, poor born children of Eve? Do you send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears? Then most gracious Prophet, your eyes of mercy toward us, and after this exile, show us unto the blessed fruit of our Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, Holy Mother of God, that we be made worthy of the promises of God. Bikira Maria, sibawuliranga abulira mutadduka gyali okumuka gyoli okulokoma banja gyamba era ng'akusaba okumuweereza naffe nno ali bikira mugole nnaabikira nyabo tuddukidde gyoli tuzze gyoli twewunyise mu bigeerayo atukaabira ebyonondo byaffe alina kigambo owulira okwegayirira kwaffe ku lw'ekisa kyo twekye tukusaba amiina. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the reward of eternal salvation, grant, we beseech you, that meditating upon this mystery in the most holy record of the Blessed Virgin Mary, we may both imitate what they contain, and so obtain what they promise, through the same Christ our Lord. Amen. Loving Father, I want to thank you for the gift of this evening. I want to thank you for the gift of your people online. Thank you for the people that we've had this evening rosary together. Bless them, many as they are. Bless them. Mentioning their name might take that home, but I am sure you already know them. Bless them. They have many intentions. Baina byetaago bingi, baina bye basabira bingi, baagala obukuumi bwo. Abali ku mawanga baagala obatereka mu mukono gwo ogw'ekisa osobole okubalondoola ku mirimu gyabwe, osobole ogikola nga bagulu, nga banywevu, nga bakakasa nti bajja gimalako bulungi, ate basobole okudda okwaba obwo. Naffe abali twobuka mu nsi yaffe ebitatambula bulungi bingi, naffe tukuume nga tuli baanabo emirembe n'emirembe, tuwe ekirabo eky'obulamu, tuwe ekirabo eky'amagezi, tuwe okwagala okukola emisana na buli kaseera onooba otusobozesezza. Ayi Omukama, atwetegekera akawungeezi ka leero, tuwe ekiro ekirungi, kati ffenna tugambe ku ssaala zino ez'ekawungeezi. Bulinnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Sikiriza Katonda wange, nzikiriza ng'oli wano okusinza kwagala. Nkwebaza kuba wantonda anonuza omwana wo nfuula mu Kristo, ate nkwebaza na buli neema yonna gye wampa, naddala kuba okuumya obulamu bwange nga ndi mulamu mu lunaku luno. Amiina. Osinzanga Katonda omu yekka era omwagaliranga ddala, tolayiranga bwereere erinnya lya Katonda, olongoosanga olunaku lwa Katonda, tyanga kitaawo n'ennyoko, totanga, tobbanga, toyendanga, lekanga okwayiza n'okulimba, twegombanga mukazi w'abandi, twegombanga bintu by'abandi. Tujjukire ebibi byaffe ebya leero, essaala ey'okubonerera. Katonda wange mboneredde nnyo ebibi bye nakola ate nga gwe tobyagala, kuba obadde onnyambe komye kuno sigenda kuddamu kukyemera. Katonda gwe mulungi ennyo, ow'omukisa mu eklezia yawo n'abantu ab'ensi eno ne baganda bange n'emikwano gyange abatanjagala. Kuuma bulungi bakulu bange ab'eddiini, naddala abali mu nsi nno myabavudde mu eklezia yawo nyeza abalungi. Tusa bulungi abali mu lugendo, n'abaavu, n'abanaku, n'abasibe, n'abalwadde, n'abazirika. Sonyiwa emyoyo giri mu kuligaata olwo, tuwe ekiro ekirungi n'enneemi y'okufa nga tukwagala. Amiina. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe eya buli lunaku, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi, totwala mu kukemebwa ne twokole mu bubi. Amiina. Mulembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaalo naye
wa mukisa Mario omutuukirivu nga Katonda tusabirifu aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina. Nzikiriza Katonda paati omuyinza wa buli kantu omutonzi w'eggulu n'ensi ne Yesu Kristo omwana we yali mutu okuba mwoyo omutuukirivu nazaalibwa Bikira Mariya n'abonaabona ku mirembe gya Ponsiyo Piraato n'akomererwa ku musaalaba n'afa n'aziikibwa n'akeema gombe lunaku olwokusatu n'azuukira mu bafu n'alinnya mu ggulu atudde okuwadde wa Katonda paati omuyinza wa buli kantu alidde okulamula abantu abalamu n'abafu. Nzikiriza mwoyo omutuukirivu n'Eklezia Katolika omutukuvu n'okusekimu kw'abatuukirivu ekisonyiwo eky'ebibi n'okuzuukira okw'emibiri n'obulamu obutaggwaawo. Amiina. Essaala ey'okukkiriza Katonda wange. Nzikiriza nnyo eby'amazima byonna Eklezia Katolika byatuyigiriza kubanga ggwe wennyini wabimuyigiriza toyinza kwerimba naffe okutulimba. Essaala ey'okusuubira Katonda wange suubira mu kisa kyo ne mu buyinza bwo ng'olimpa enneema y'oku nsi ate bwe nkwata ebiragiro byo ng'olimpa obulamu obutaggwaawo wagguwa butulazaanya natuukiriza ddala endazaanyo zo. Essaala ey'okwagala Katonda wange nkwagala nnyo n'omwoyo gwange okusinga ebintu byonna kubanga gwe mulungi ennyo mwagaliro ddala ate njagala abantu bonna nga bwe neeyagala okubeera ggwe. Amiina. Bikira Mariya omutuukirivu nammwe malayika wange omukuumi n'abatuukirivu mwenna abali mu ggulu munkuume mu kiro kino ne mu kaseera ak'oluvannyuma okufa kwaffe. Ekitiibwa kibe kya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo omutuukirivu nga bwe kyali olubereberye nakaakano na bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina. Bikira Mariya ow'ekisa ojjukiranga obwedda n'obwedda sibaawuliranga wali oludde omuntu ajjukira gy'ali okumukuuma akuwanjagira okumuyamba era nga akusaba okumuleera. Naffe nno ayi Bikira mugole nyina wa Bikira nyabo tujjukidde gy'oli tuzze gy'oli twevunise mu bigere ebyo nga tukaabula ebyonoono byaffe. Ayi kigambo wulira okwegayirira kwaffe kuba ekisa kyo tuba ekyo kye tukusaba. Amiina. Essaala ey'okusaba obutukuvu Yosefu omutuukirivu omukuumi w'abeereberera kitaabwe olw'okubeera obwesige bwe obutaddirira Katonda yabukwasa obutukuvu bwennyini ne Yezu Kristo n'akukwasa ne Mariya nyina w'ababikira olw'okubeera abeesigwa abo bombi Yezu ne Mariya abakulembera ebyagalwa byonna. Tukwegayiridde nga tukwesengereza tubonye buli kigwagwa kyonna ate tuwe okubeera n'emmeeme etaliiko kamogo n'omwoyo omulongoofu n'omubiri omutukuvu ndyoka empeerezi Yezu ne Mariya ani mutukuvu ddala. Amiina. Essaala ey'okugenda okwebaka Katonda waffe tukwegayiridde ekimuli kyaffe kitugenda okuwummula kitubeera ekirungi kya mwoyo gwange kya mwoyo gyaffe na mubiri gyaffe. Bamalayika mwenna abali mu ggulu abatuukirivu mwenna abali mu ggulu mutukuume mu kiro kino ne mu kaseera ak'oluvannyuma ak'okufa kwaffe. Taata omulungi tukwebaza olw'obudde bw'otuwadde olw'okutusobozesa okwogerako naawe akaseera kano akatini. Tukwebaza nkwebaza olw'abaana abo bonna abali ku mukutu bonna abasobodde okutya ne tusomamu ku Saala z'Ekawungeezi ne tusoma Sapule ffembi. Bampeera omukisa sina kinsobola bbawa wabula okugamba nti bampeera omukisa kibamala olw'ebyo byonna by'osinga okumanya byebaagala okutuusaako engalo. Mukama bakwateko basobozesa okutuuka ku biruubirirwa byabwe bawe obukuumi basobole okukola nga tebeekoomomma watuteeka mu nsi eno okukola abaana abasinga abali kuno bakola abatalina kye bakola. Mukama bawe emirimu bwe tuba tukola era tuwe omukisa tusobole okukola nga bye tukola bivaamu. Tuleke kudda olunaku lumu tugambe nti Mukama sente zenkola zimpita mu ngalo. Tubeeko kye tulagawo tulambike mugolokofu tusobole okunywerera mu Eklezia Katolika nga tuli bamativu. Byonna Mukama tubisabye nga tuyita eri Yesu Kristo Mukama waffe. Kwasa abaana babali emitala w'amayanja nga baaleka ensi yaabwe ne bagenda okuweereza abalala.
bakuume ebisoomoozo byonna bye bayitamu bibasobozesa okumalako contracts zaabwe basobole okudda nga bagumu ne ssente ze banaaba baleese basobole ozikolamu ezo zedda basange nga zirimu ekyo ekyazisengesa. Fenna abali wano tuweebulwa emikisa tuwe obukuumi bwo tuwe emirimu abamu twekozesa tusindikire bakasitoma tusobole okukwasaganya embeera y'emu mu ekereziya katolika gye tuweereza tusobole okuba nga tetuliyo nga balambuzi kkiriza tusobole okuweereza mu ekereziya n'ebweru waayo ebyo byonna mukama balwalidde ewaka n'abatalina babakwatako mukama banyike ebiwundu basobole okuyimira ku magulu gaabwe bayimbe ekitiibwa n'ettembo tukwasa bannaffe abamazeeko ennaku zaabwe asatu ekisiibo kyabwe ngera bagenda kukuza idi fitri ebbanga libamaze nga basiiba mukama balambike basobole okunywerera ku ebyo bye basiimiridde olunaku luli olulanga lutuuse mukama kakasa nti bweba asiiba ng'asiibidde lwakuba gwe ayina ensonga lwaki aba yasiibye bawo omukisa mu makubo gaabwe ge baakwata osobole okusinkana ku mmeeza y'entukuvu byonna tubisabye nga tuyita eri yesu kristo mukama waffe amiina mbeebazizza mwebale kubeerako mwebale kujoininga few words to say, but all I can say, our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thou be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us this day our daily bread. Forgive us our trespasses, as we forgive all trespass against us. Lead us not to temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are the young women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, it's now and ever shall be, world without end. Amen. I have said those three prayers purposely to say thank you whoever has been online, and whoever that has been liking, and whoever that has followed me. Guys, I say those prayers because I am appreciating what you do. That's the bit I can do. Cannot give you money, cannot give you anything apart from saying God bless you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Unless you ask for one or two songs, and I pray them, otherwise I'm about to leave this place. Tomorrow I'll be serving Mass in Christ the King. Be online, you'll see it. 9 a.m. If you miss Mass, tomorrow 9 a.m. be on your phone. You'll follow Mass at Christ the King Parish. The Mass is going to be celebrated by Pope Nuncio Augustine Kasuja. Pope Nuncio, the emeritus. You know him? Be there. Be here. You'll see him at Christ the King. He's going to celebrate Mass for Daughters of St. Paul. They are welcoming one of their own. She's called Sister Violet Gimbo. They are going to celebrate this Mass, and I'm going to serve this Mass. So, 9 a.m., be alert. You'll see us via this live. Thank you. Pray for me, Katanga. I'm going to pray that. African strong woman. I'm going to pray for you that. So tomorrow at 9, you join. Please share. I'm sure tomorrow being Eid, there are a few Mass that are going to be in foreign parishes. So once you see me live, share and like as you wish. And after these lives, I normally upload them on my YouTube channel. You go to my YouTube and search Ssenkasi for Omuweereza. You find me. There are many videos, there are many songs. You can like them, you can enjoy them, you can download. Still,
The videos on what TikTok, there's also there. You can duet and you can do whatever. Enjoy the music, the Catholic music. Yeah? People say we don't have music. No, that's not there. And that's the only church with a hymn book. A hymn book that has never been diluted. No. If it is MTO, it is that. The song you'll never find it anywhere in any other church. But songs from other places, you can find them quoting this church, quoting the other church. But the hymns in our books, they are ours. And that's why I am mad at them. Go to my channel, play those videos and enjoy the music. Whichever you ask, I'll pray for it. I pray for you. I pray it and you enjoy it. Let me pray this one from African Strong Woman. Enjoy. Katonda alibaweera. Where are you? Tina, God bless you too. Thank you. It's a really band that you're part of. I have to look for that one. Tina, I'm going to look for that You're welcome, Asia.
Okay, finally I get someone who's song. Ah, wow. Network evadde ntwala. Let's get to I love this song. Okay, enjoy. Maria Martha, good night. I'm signing out. Someone asked for Turine Banja Yapagarana. Let me pray it and we conclude this live. Sicho? I like you guys. Kamakwaya, Agnes, Grace. And here it is. 株投資信託の次は角度の高い不動産 Vale, kuberako bagaiza kaongeza kalungi. Thanks a lot. Thank you too, African Strong Woman. Please get my WhatsApp number, whoever wants it, and you can inbox me and we talk anytime. 077963759. It is 0779 63 75 29. My names are the same on other social media handles: TikTok, Twitter, Facebook page, and YouTube. I still use the same names: Ssenkasi, Paulo, Omuweereza. Here is the song. It starts with a vibe. Era bwemba n'okukkiriza kwonna okujjawo n'enzijjawo ensozi naye nesiba nakwagala nga siri kintu era bwe ngabira abaavu bye nnina byonna okubaliisanga nga bwe mpaayo n'omubiri gwange okwokebwa naye nesiba nakwagala nga siriiko kye ngasizza
okwagala kugumiikiriza kulina ekisa okwagala tekuba na bujja okwagala tekwekulumbaza tekwegulumiza tekukola bitasaana tekunyiiga tekusanyukira bitali byabunaye kusanyukira wamu n'amazima kugumiikiriza byonna kukkiriza byonna kusuubira byonna kuzibiikiriza byonna okwagala kikuggwawo emirembe gyonna okusuubira n'okwagala kyekiriwo Katonda kyawaffe abantu okwagalana kyokka kyekitugatta kyekiraga nti Katonda akola mu ffe tulina ebbanja ffenna lyakwagalana kyekiriwo Katonda kyawaffe abantu okwagalana kyokka kyekitugatta kyekiraga nti Katonda akola mu ffe wadde ngenda n'enjogera nasimalayika bw'ayogerera mpulira okwagala kwe kutabaamu mu nsi nandijasambeekana ng'ekivuga tulina ebbanja ffenna lyakwagalana kyekirabo Katonda kyawaffe abantu okwagalana kyokka kyekitugatta kyekiraga nti Katonda akola mu ffe olwaleero tutesipi ebyewunyo n'ebyobunnabbi nga nze mbimanyi nagendabirana okumvira nga sirina kwagalana byonna mbisse tulina ebbanja ffenna lyakwagalana kyekirabo Katonda kyawaffe abantu kyekiraga nti Katonda akola mu ffe singa ngenda n'engabira ababuuze nammaayo n'obulamu obwafiibwa wadde ntendereza nnyo ng'era nsanyuka nambulamu okwagalana namba mudde tulina ebbanja ffenna lyakwagalana kyekirabo Katonda kyawaffe abantu okwagalana kyokka kyekitugatta kyekiraga nti Katonda akola mu ffe. I think that song is good for our closure. Twabayansa abayimba lulala, it's past time. I wish you a strong, a blessed evening. Ez'Akawungeezi akalungi. Enjoy your bed, enjoy your time, enjoy your Eid. If you're invited for Eid, go and celebrate it. You know why? Always love someone who has God. Omuntu atalina Katonda aba muzibu wa kudiringa naye lukasagamba atakkiriza mu Katonda oli. Don't enemy him or her. Otegeera fenna tujja kumaking it. Thank you, African Song Woman. I don't know your name. Please come to my inbox and let me know who you are. You already have my number. Thank you.
kiraga nti Katonda akola mu ffe. Okay, good night. I wish you